Kuteke wano jago. Tugende wano. Wano. Ntaka kuwali. Njagala nkubalike oti okakasa kyabavubuka bakabwa. Wano baby. Awo. Mama kifuji kigonda. Balinga bategere tugenda kujja. Kirata. Ole. Punyeze cyana. Gatito atete kinumya bonange zari. Ekifuji nga kigwayo. Sokuleke. Alande. Ekifuji nga kyenye. Katonda wange. Yobe mumu. Sibi. Okwatire mukazi wange. Oyo simu. Okwatire mukazi wange. Simu chala pasi. Okwatire ba wange. Wachiche nawe obadde kola kino Sibi. Haso ko ndeke bese bisokebere ko bada. Omubuuza ngani kwa musiruko. Omubuuza ngani. Obadde kenye kwe. Sibi mena kuyira wa mubiri. Ani alese mukazi wange eno. Ekiro kino ani akulese buli mwezi. Wabadde oliyo eno okolayo. Obadde okolayo. Ndi mukuzi. Badensaba kufukako jasika ego kato. Kuna hona ngeke kikude mu. Wali okasire mukazi wange. Wale manyero. Saba obadde wa. Lwaki tufukire kyenkanidde awo lule? Timbo! Leero ekiro sawa kino kyama biri bya misana. Nyama leero ekiro sawa 2 n'ekyamakyo. Just kyama nyamba guma kago. Ate ogenda newesiba ku kiwala kyawe nga tokitanga mbanyi. Ndiko gwe. Kikazi kikulu naye kirimu ekyama sawa 2. Kikazi kikulu kirimu ekyama sawa 2. Nenda chimbo wazenze njagala eri empologoma yange Sokupulirize. Nze segoma kuba mpologoma. Negoma kubatta. onankolera mu buli eri Byonna nsaagenda obikola. Nze kyembadde nsaba mpagadde tufune we twesanga. Muliremu ebigambo byange. naawe oluguma wakati twesanga Mbadde nsaba twesange mu nkoto ya Namuli sawa 2. Sawa 2 teri abeerayo babeera batyayo ate nze ofunye kalimaani. chimbo watoka sotankola biri Nzija kukola ebyo. Kilo nazamera ganda mutadde mu kilo namutadde mu kilo ekino kikazi nga kirina olubuto lwenga kirungi byosi kyetegereza gwe mukyala pasita ng'oli kirungi nawe mbadde ngenda nono naye okimanyi nina okugenda okuteekerako omwana twakamere ndeka mukyala pasita nga bulijjo olimba okubulaka beauty ina omusajja akufe byalwala eriiso olubuto lwetaka kubudaabuda luno lubulako ekiru akugasa ki naawe nva byekisiru nze nina ebintu byonna oli byakisirusiru onkwata obulungi emikolo egibindabira togimanyi emikolo gino egigenda okugulawo enkoto ya Namuli kati mbadde nnoonya omuntu gwe naagigulawo naye jukira kati wabeerawo akasiki awo ekiro saawa nga 3-2 kati fe tuba tusooka giggulawo ate ali waka agenda tema oda bonna babeere waka nze nkutwala eyo tewali bwegenda balize byokola saawa 2 zennyini nkusangewa mu nkoto ya Namuli mwekigwera naki saawa 2 ojja n'ekireesu baaba towerabira ekireesu kijja kutukolera bambi.
kati kuno kugenda kubeera mukwano omukwano gubaita pulamat. Yes kati wano omukwano wewerigombirako eno wetwerigombirako eno wetuyingiramu keno kwegamba omukwano gugenda nyuma wedaviira wano ngaemirimu egikoze abalesaba ngaina gambye ndi mpologoma nina kuwugulumiramu akoze yakakuba soko bigule migule kino omugongo omukalu ate nga bakolayo ki kino ekintu kyaffe fe bakiwumimu omutwe abantu beetaaga nkya yes saawa mmeka nga kati ate bajja kati girama tofune wooyale Tulumale Pasta Aka Chimbawa Mwagalma Muzise Mwagalma Muzise zitamu bintu byokwe simbi Mwagalma Balaga Chichandi Mwagalma Funa Mirembe Mwagalma Manazani Namwaga Tamuzita Mwana amukwate amanya Yongera naye mmwe ndi mutemu naye gwe sipesa omusajja omuntu gwange gufunye bakompiti tambula asibi abadde agenda kutuwayiriza obuwayiriza kaakali kyobonyamba siibi kankuwere ddala omulimo ekintu kyoyaguwa ekintu kakati gwena tompita mpologoma kisira kutonzitiya mwana kalambo gwe Mutoro furumi wakati mutoro lagawa